السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي خلق السماوات بغير أمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم ثم أصلي وسلم على حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله كما يقول الله في محكم تنزيل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسنا وبعد أما تين دا مجفو نغا تغالي مبكين دا يفوغا الله سبحانه وتعالى يكا وياتكومي دا مبالمو ناتتس مبجرور ويو الله تكومي دا مبسيبا ناتتس مبرد نوانكو بدنا برد توبا سبيلا الله بوشفا tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala chengera chobulamu okutuwangaza okutujja ku Ramadhani yaita natusa mu Ramadhani y'omwaka guno nga tukyali mu balamu. Bakadde bange ebbanga ery'omwaka omulamba abajju Allah bajjuludde entakera nga bangi mu bo twasiiba nabo Ramadhani yagwa نينغا رمضانين وبالي في تحت الارض شبي وكوبانغا ويبزا الله سبحانه وتعالى اتشنغيري تشوبرم مكد وفي الشيخ اسماعيل انكتا رمضان يا ايتا تواري وتورا الان لي في تحت الارض نابل على بانجي الله بالزجرولا نينغا توالينا رمضان يا إيتا تقام أنت اللهم اغفر لهم وارحمهم تسبب الله أبا سنوي إلى أبا ساسري نينتي زاكو أكسبا الله سبحانه وتعالى السيد أكساسر أكبر بيرا كمباك محمد صلى الله عليه وسلم نابلف بنانا يه okuleeta obulungamu bw'eddiini y'obusiraamu era ninzizaako okubakuutira nga sejjeemu okutya Allah subhanahu wataala ebbanga lyonna kubanga bwatyo bwatwagala embeera etuuke tutuuke okuba nti tujjulukuka nga tulimu abo baasiimye bajja okuwejjana. Abalungi ab'ebitiibwa buli lw'otuuka nga ku Ramadhani ejjako omanyirangawo ddala nti obukendeevu bw'obuwangaazi bwaffe bweyongera. Jjukira nti periodi eno ebeerawo lumu mu mwaka naye buli lw'ogusaba oti n'ogamba nti Allah nsaasidde Ramadhani njirimu ng'omanya nti obukendeevu bw'obuwangaazi bwaffe bweyongedde.
iranga na kino tugwanidde tukimanye nti mubaddu mumiteeko gy'abaddu betuwangaali nabo muno mu nsi emiteeko gineena gy'emiteeko gy'abantu abayingidde mu Ramadhan oba mu mwaka guno oguli mu Ramadhan. Omuteeko ogusooka gwego Allah gwe yasobozesezza okutuuka mu Ramadhan naye nga tabasobozesezza kubeera mu basiibye imma balwadde obanga abajjulukuse. Omuteeko ogwokubiri beebo Allah subhanahu wa ta'ala basobozesezza okuba nti Ramadhan bamutuukamu naye nga tebagenda kumusiiba kumumalako bajja kusiibako ebbanga tono Allah bajjulule oba balwale balemererwe okumalako Ramadhan. Allah bangi bazzaatulaga nga Ramadhan bamuyingiddemu naye nga tebamumazeeko. Omu ku bo ye sheikhe waffe rahimahullahu rahman wasi'a sheikh Hassan Ibrahim Chiria yafa wakati mu Ramadhan teyamalako naye nga bamu n'ekyo yali mubasiiba. Nabwe kityo ogwo omuteeko mweguli tetumanyi obanze oba gwe oba yenna. Omuteeko ogwokusatu gwegwo omuteeko Allah bajja okusobozesa Ramadhan ono bamusiibe bamumaleko naye nga guno omwaka guno gwe bagenda okusembayo okulaba ku Ramadhan nga Ramadhan y'omwaka ogujja tegenda basangawo bajja kuba mu abo Allah bajjuludde. N'omuteeko ogwokuna beebo Allah subhanahu wa ta'ala bajja okusobozesa okuba nti Ramadhan bamulimu bamumaleko n'emyaka eginaddako oba ebiri oba esatu basigalenga bakyalimu abo. Naye ekibuuzo kiri nti bebaani okakasanga mwoli okakasa nti mwendi teri amanyi. Nabwe kityo ekituufu si kumanya baani, ekituufu mu bukulu bwakyo kwe kuba nti buli lunaku Allah lwaba tusobozesezza ne tulutuukako n'atuwa obusobozi ne tulusiiba tuluva luwingenga tulutwalenga ng'ekikulu na buli kyonna kye tugwanidde okukolera mu lunaku lwe tukikole kubanga tetumanyi oba lunaabeera nga lwe lunaku lwaffe olusembayo mu buwangaazi waffe. Nabwe kityo twebaze Allah okututeeka mu abo abayingidde Ramadhan. Obufu bwe bumu ategeeza omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nti idha dakhala Ramadhan omwezi gwa Ramadhan bwe gubanga gutuuse bwe guba guyingiddewo yagamba nti futihat abwaab aljanna Allah subhanahu wa ta'ala aggulawo emiryango jajjana wa ghulliqat abwaab annar era Allah subhanahu wa ta'ala naggalawo emiryango gy'omuliro. Takoma kwekyo natutegeeza Allah subhanahu wa ta'ala nti natutegeeza omubaka sallallahu alayhi wa sallam nti wasulsilati shayatin na shaitwani neziteekebwa ku njegere. Nabwe kityo mu bufunza ab'ebitiibwa njagadde mukadde akaakaseera akafundafunda tutunuulire ku bulungi obuli mu mwezi ogwa Ramadhan. Obulungi obusookera ddala mu mwezi ogwa Ramadhan
gwe kubanti gwe mwezi shahara al-maghfira Allah mwayisizamu okubanti atusonyiwa na tusangula ke byonono byaffe byetukoledde omwaka omulamba era nga ku nsonga eyo tujja kujijja mu hadithi nnya hadithi esooka eva ku sahaba aitibwa Abi Hurayra radiyallahu anhu ategeeza nti qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti as-salawatul khams wakati we swale tano ezisaliba mulunaku wal jum'ati ila al jum'a ne wakati we juma ebiri okuva ku juma yaita ne juma eriddako oba okuva ku juma eriddako ne zijja ziddiringanwa maana wakati wa juma ebiri akabanga akakennako mukaaga nagamba nti wa ramadhanu ila ramadhan ne wakati wa ramadhan ebiri ramadhani y'omwaka ogwayita ne ramadhani eno gye tulimu yagamba nti mukassiratu lima bainahun allahu subhanahu wataala ebbanga eryo asonyiibwamu ebyonoono wakati weswala ettaano okuva ku fajiri paka ku dhuhuri byonna ebitagadde wakati wa swala ezebbiri bw'osala dhuhuri mu kaseera kaayo mu jamaa ku basajja nga allah asonyiwa ebiyitidde okuva ku dhuhuri paka ku asiri bw'osala asiri byonna ebiyitidde wakati wa dhuhuri ne asiri allah naasonyiwa okuva ku asiri paka ku magharibi bw'osala magharibi ebiyitidde wakati awo allah naasonyiwa embeera y'okusonyiwa kwa allah neesigala nga ya lugenderezo paka ku swala eya isha ate era ekiro kyonna paka enkeera w'osalira fajiri byonna by'osibyawo allah naasonyiwa ne wakati w'ejjuma ebbiri akabanga ak'ennaku omukaaga allah naasonyiwa singa osaala ejjuma eddako ne wakati wa ramadhani ebbiri allah naasonyiwa wakati wa ramadhani yayita ne ramadhani eno gye tulimu naye ddi yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam nti idha jitanabu kabaili dhunub singa weesonyiwa ne weewalira ddala onoova ku mazambi amanene kubanga go geetaaga tauba amazambi gano amatono agatusobako allah asonyiwa bwe weesonyiwa amazambi amanene obeeramu abo abafuna ofe eyo eyo hadithi emu hadithi eyokubiri mu bufu bwe bumu obulaga nti shahara al maghfira gye tulimu ehadithi eyogereba kwagusiiba omwezi ogwa ramadhan tujukire nti allah yatugamba nti wallahu yuridu an yatuba alaikum allah subhanahu wataala ayagala tussaako kisonyiwo kye kati mubimu kubisonyiisa fi hathihi shahara mwemuli okugusiiba yagamba omunene wa umma omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam nti man swama ramadan omuddu bwasiba omwezi ogwa ramadan imanan wahtisaba nga mukkiriza ate nga asuubirwa okubali bwafuna empeera yagamba nti ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi allah subhanahu wataala asonyiwa omuntu oyo agusiibye ebyonoono bye yakulembeza omwaka ogwo gwonna embeera nejjanga mulimu abatasobodde kusiiba olw'obulwadde olw'embeera gye bayitamu ey'obukalubirivu ey'obyobulamu naye nga mwebutasobola kusiiba kwe asobola okwekakaba n'asaala ku tarawehe naye baamukoonako n'agamba omunene wa umma nti man qaama ramadan oyo ayimira mu mwezi gwa ramadan imma
asadde tarawehe n'abasaala oba azukusa ekiro mu matumbi n'asaala nayimirirako mankama ramadan yayimirira mu mwezi gwa ramadan imanan wahtisaba nga mukkiriza kyemuyimiriza kukkiriza allah subhanahu wataala ate nga asuubirwa okubalibwa afune n'empeera tebamuleka ttayo tasobodde kusiiba ali mubayimiridde ghufira lahu ma takaddama min dhambi naye yalaganyisibwa okuba nti ajja kusonyiyibwa ebyonoono bye yakulembeza subhanallah tabadde mubasiiba asobodde kusaala tarawehe ate nga nakyo kikulu nti ne mukusaala tarawehe buno mulimu ne ofe endala ya allah subhanahu wataala gyeyawa abayimirira ne imaamu ne bamalako naye yagamba hadithi ya abi dharri jundub bun junada radiallahu anhu yagamba nti qala rasulullahi salallahu alaihi wasallam innahu man qama maa limam yani fi ramadan yagamba ti mazimo oyayimirira ne imaamu na mutarawehe nga saala omwezi ogwa ramadaani anayimirira ne imaamu mu ntandikwa okuva ku takibiira esooka nagamba nti hatta yansarifa naamaliza ne imaamu otandise naye takibiira etandika tarawehe noomaliza ne imaamu oyo paka ku tasilimu emujja mu swala emaliriza tarawehe yagamba nti kutiba lahu qiyamu lailatun omujja oyo awalibwa nawandikibwako empeera ezenkanankana n'omuntu asadde ekiro kiramba ng'oggyeko okuba nti abeeramu abo abawasogejja okusonyiyibwa ebyonyono byeyakulembeza assaako n'okufuna okuba nti awandikiddwako okuba nti asadde ekiro kiramba abala gye babadde beebase yakimaze asaala kati amasaala keera ku munaana naga asaala ku munaana satu zitwala waka osubwa ekyo kimu ekyokubiri ewaka gy'olaga waliyo ebikujja ku mulamwa mulimu abalina zi tivi obwaguuga ng'oludde waka bwati atukira ku limooti abalala atukira ku kitimba okukakkananga neeraka ezessatu azisadde zagamba nti atutta ewaka awamu n'ekyo ng'asubiddwa n'okufuna empeera ez'ekiro ekiramba kadhalika n'oyo ayimiridde ne imaamu n'asaala naye paka ku gundi esembayo mwanattu empeera z'afuna ez'ekiro ekiramba ne hadithi ey'okusatu ku nsonga y'emu esonyisa amazambi ensonga eraga nti tuli mu shahru lmagfira ye hadithi eyogera ku muddu nga tasobodde kubeera consistenti mu kuyimirira naye ng'asobodde okwekakaba imma ekimuganya okubeera consistenti mulwadde lwadde mukosefukosefu naye neyeekakaba mu nnaku ezisembayo ekkumi eziteeberezebwa era nga zezimanyiddwa okuba nga zezirimu ekiro ekyebyamagero ekiro kyamagero laitul qadir yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam nti man qama lailatul qadir oyayimirira mu ramadaani mu kireo ekya laitul qadir imanan wahtisaba ngaekimuyimiriza mukkiriza ate ng'asuubira okubali bwafuna empeera ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi ajja kusonyiyibwa ebyonoono byeyakulembeza ng'oggyeko ekyo kyennyini ab'ebitiibwa okuba nti shahara almagfira mulimu ate n'ekirungi ekirala gwe mwezi gwokka ogulimu ekiro kimu naye ng'ekiro ekyo allah bwakuwafaka ibaada yonna gy'oba okoledde mu kiro ekyo esinga omuntu akoze ibaada okumala emyaka lukumi okumala emyezi lukumi gy'emyaka kinaana mu esatu
nokusoba nemyezi egyebagiyitamu yagamba Allah subhanahu wa ta'ala byali atubuulira ekikwatagana ku kiro ekyo yagamba nti Laylatul Qadr khayrun min alf shahr ekirecho obulungi bwacho businga emyezi rukumi nobanga kyokusobodde okukolera mu kirecho bekuba kusatara wehe empeera z'ofuna mu kirecho singa Allah abaki kutebeseza zisinga omuntu akoze ibada okumala emyezi rukumi bekuba kusibulula baddu nti obasibuludde mu kirecho bada magharibi babada nobanga ofunye empeera okoze ibada esinga abantu abakoze ibada eyokumala emyezi rukumi nebekuba kusala magharibi neisha nobali bwanga asadde swala ezo okusukka emyezi rukumi ekyo kiri mu mwezi ogwa Ramadhan na buli kyonna kyoba okoze kyoba okoleddemu okubisibwamu n'osingako omuntu akoze ibada ezo okumala emyezi lukumi obulungi obukirimu nabwe kityo twebaze Allah okuba nti atutadde mu mwezi ogwa Ramadhan tusobole okuba nti tuweza bujja tutereze enkolagana yaffe ne Allah subhanahu wa ta'ala tutuke mu maaso ge nga tulimu abo abasiimiddwa obulungi obulala obuli mu mwezi ogwa Ramadhan obulungi obulala shahr arrahma mwezi gwa kusaasira nti okuva lwe twayingija Ramadhan okusaasirigana wakati waffe fekana feka mu kulaba abaddu baagala kuliisaako bannaabwe omuddu ajja n'eri envu n'amenyerako munnaamuweeko olaba nti waliwo enkwatagana n'okusaasirigana n'obuntu bulamu wakati waffe ebyo biriwo mu mwezi ogwa Ramadhan bwe mwezi ogugwa nti Allah asaasira omuddu abadda alagayizaamu mu kuyunga oluganda ate n'akubisaamu mu kuba nti ayongeramu amaanyi mu kuyunga oluganda ate ng'era tukubirizibwa ab'ebitiibwa abalungi tuyunga oluganda fi hadhihi shahra kubanga obulungi obulimu buyitirivu yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam mu hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu yagamba nti man ahabba ay yubsata lahu fi rizqihi oyo ayagala Allah okuba nti amuyinjiwaliza mu nfuna wayunsaa lahu fi atharihi era nga ayagala Allah amwongere ku buwangaazi bwe yagamba nti faliyasilu rahma afeeyo nnyo okulaba nti ayunga oluganda ate mu Ramadhan muno bw'okikola okubisibwamu kiyitirivu nga ne mu kuyunga oluganda kulimu ensonga ssatu emiteeko esatu omuteeko ogusooka ab'ebitiibwa tuteeke eyatayimu ku ssimu tuwulize ku b'enganda zaffe mukubire ku ssimu omubuuzeeko omuga nti muto wange muganda wange muli mu mbeera ki ng'omaze okumutoleza ku salaamu kabeere nga si musiraamu mubuuzeeko kubanga tubalina beebeŋŋanda zaffe be baganda baffe be bannaffe mukubire kasimu omuwulizeeko abamu baba ne situreesi ng'akasimu k'omukubidde Allah kwagenda okuyisiza akakkane amanye nti wadde ndi stressed naye ndina abantu abandowoozaako tikako eyatayimu omuwulizeeko abagati munnange oli otya mwebali kusiiba abaana bali batya emirimu giri gityayi muli mu mbeera ki okirabanga ekitono n'ekizza omutima gw'omuntu ogwennyamidde enkola ey'okubiri ey'okuyunga oluganda kwe kubalambulako funa akadde akawungeezi kamoyitireyo osiibulukireko nabo awamu siibulukako n'abantu abo olyeko nabo mu ssowaani emu kiraga oba siruganda tubalambuleko
tuwatwalire kutu nomteko gofito goku yungo Uganda ndisingobo chikoze fihadhe hishahara atobo kubisiwa mchinene mburunji kwe kuwanga uteika kaka ntukumobairu mane nadara kwa abu Allah basi tudea madara jifure nkola mguno mwezi odokumante mpera chikubisiwa mu ovei kuna aka ntukumutera koba namme kumobairu mane soko mkubile kasimu kwe walo kuteka kurongo namba omuganti munangu yutia mande kubwa kusalamu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh oliyocha mto wange oliyocha muganda wange oliyocha mama bakadde baffe basibuluka bubi balya bubi daka abamute balya olwenfuna embi olwembeire yensawo etali nnungi fuku muzira sema zira omuzira namige nga gwogenda okukyusa embeera y'okusibuluka kw'omuntu oyo ng'oteka akakasente mukubire kasimu eke okukakatonika amazzi bajja okuwejjana wamu n'okuba nti kuno ku nsi nga tubeera bayitirivu ennyo mu kusoma Qur'ani la mu nyukuta n'emimu nyukala obale ennaku ezisembayo kabe kasinge nga toligenda kutolimu abo banaazituukamu nga